Ennaku z'omwezi ziri bbiri tuli wano Namugongo, erinnya lyange nze Sonko Muhammad. Tuzenga tukuwa updates okuva gye twatandikira emabega kuva ng'ennaku z'omwezi lumu ng'abantu bongera okuba nga bajja okutuuka wano mu kitundu eky'Ennamugongo. Kaakati okulamaga kwa lunaku lwa nkya naye oba tugambe na mitwalo gy'abantu gye gituuka wano eno ku kiggwa ky'abajulizi Ennamugongo okulaba nga bajja okulamaga. Twakitegeddeko nti okuva mu bitundu ebyebusoga ebyo bagenda obbanga bakulemberamu okusaba kw'omulundi guno. Wano we tuli emabega wange waliwo omulyango oguyingira nga guva sayidi y'abantu abava Esseeta Janda okubanga bakonekitinga bano okugenda okuyingira ku kiggwa ky'abajulizi. Ab'ebyokwerinda bateevuunyanga munyeera okuba nti batuuka mu kifo kino nga boyinza okubeera nga olaba ebitongole eby'enjawulo, mulimu poliisi, amagye, mulimu aba militale n'ebitongole ebirala, mulimu n'abasikawutu nga buliwozi eriiso. Olaba abantu batono n'obeera nga toyongera okuba nga olaba n'ab'ebyokwerinda. Abantu abazze mu kitundu kino okubanga beetundira ku byamaguzi naye bannyo nnyini ddala. So nga boyinza okubeera nga olaba mu bifaananyi sayidi eri waliwo abantu abalamaza abagenda maaso n'okubanga batuuka. Abantu abakulu mu myaka, abaana abato abasobola okubeera nga batambula ba myaka 10 then n'abantu abalala. Okwetooloola wano ekigo ky'abajulizi ebyokwerinda byo binywezeddwa. Ebyentambula amakubo agamu bagenze maaso n'okubanga ate gaggalwa olw'ensonga nti wano we tuli emmotoka teziyinza kubeera nga ziyita buli wamu wonna we zaagala okubeera nga ziyita. So omuntu abeera abasayidi z'ekireka tosobola kukkirira ng'otuusa ekyali wajjala kuguka ku kigo ky'abajulizi ng'okozesa emmotoka wadde boodabooda olina kukyetooloola. Then n'omuntu abeera ajja ng'atova sayidi z'Esseeta era olina w'otuuka n'obeera ng'ate ekkubo baali bulookinze ab'ebyokwerinda okusobola okulaba nga kimu kitambula bulungi nnyo. Okwaza kugendera ddala mu maaso nnyo. Kinajjukirwa nti emyaka ng'ebiri egiwedde emabega ekigo ky'abajulizi kino abalamazi baali tebakkirizibwa kubeera nga bajja okuba nga batuuka okuyingira munda olw'embeera y'ekirwadde mu miimamawuggwe that is COVID-19 yagenda mu maaso n'okuba nga yagoya eggwanga lino erya Uganda. So kino kiwadde abantu ab'enjawulo abaagala okubeera nga bajja mu kitundu kino okubeera nga balamaga okuba abangi ennyo nnyini ddala. Naye buli muntu atuuka okubeera wano ng'ayingira alina okubeera ng'ayazibwa okulaba nti ebyokwerinda bitambula bulungi nnyo. Kino kijjidde mu kiseera ng'omwaka nga gumu emabega mulimu abaseddekeza babadde bagenda nga mu maaso okuba nga balumba ab'ebyokwerinda ab'enjawulo gamba nga poliisi okubabbako emmundu ne bubbomu obutonotono. So that's why ab'ebyokwerinda bannyo nnyini ddala okulaba nga tebawa mwagaanya muntu yenna mukozi wa kibi oba mutujju yenna okubeera ng'ayingira mu kifo kino. Abantu balina okuba nga bajja nga bali bulungi era babaddeyo nga bali bulungi ng'enkola ya gavumenti bw'eyinza okubeera ng'ekola ki ng'eri. So era ne wonaaba ng'olengera mu bifaananyi abantu abambadde engoye eza bulijjo ez'enjawulo, abasirikale abali mu bibomboola, abasikawutu, ab'amagye n'abalala bagenda mu maaso okuba nga ate bakwasaganya embeera ate ebeere ng'etambula bulungi nnyo nnyini ddala. So olunaku olw'enkya lwe lunaku ng'ennaku z'omwezi lugenda bbanga ennaku z'omwezi 3 abantu lwe balina okubeera nga ate bagenda mu maaso n'okuba nga okulamaga nga ate kukola ki ng'abantu nga balamaga. Naye ekiro ky'olunaku olwaleero kyekiro ekijja ne kisulwamu abantu bangi wabaawo okusaba okw'amaanyi ennyo nnyini ddala naye ng'ate n'abantu ababa bazze okutunda ebyamaguzi byabwe tebalutumiddwa mwana then n'abantu abalala nga bagamba nti ku mukolo ebiseera ebisinga obungi tekubulako musiiwuufu era n'ababazze nga beenoonyiza ebyabwe nabo mu kifo kino babeera nga tebakola ki nga tebabulawo. So tweyama okuba nga tujja bantu ku updates zonna paka ku lunaku lw'okulamaga. So nga ate n'olunaku olw'enkeera ku lw'okulamaga era tujja kuba ntu updates tulaga abantu abasigadde mu kifo kino, abantu baweddemu basigaddemu mulimu abawagamidde. Tuli mu municipal y'Ekira oba kiyite ekibuga eky'Ekira. Ekibuga kino kirimu abantu abawerera ddala nga bangi nnyo nnyini ddala olw'ensonga nti abamu muna nga babeera bazze mu kulamaga tebatera tekuddayo. Abakyala bamanyi ofumbirwa muno, abavubuka bamanyi okujja ne banoonya emirimu mu bitundu bino ne basigala. Abamu baba batambudde nnyo ne bakoowa nnyo ate nga ssente tebalina mu nsawo naye ne babeera nga ate bagenda maaso n'okuba nga ate basigala mu kifo kino ne babeera nga basula mu kifo kino. So embeera bw'etyo bwegezaako kubeera ng'eri. So twagale tuwe update eno kuba luwo omuntu waffe ali mitala mayanja naye ng'olina omuntu oyazze mu kifo kino. So embeera ekyali nzikakkamu ku lwaffe tetunaba kubeera nga tufuna lipooti yonna oba okuwulirawo omuntu yenna nti oba afiiridde mu kifo kino nti oba waliwo embeera enzibu nti oba mulimu abantu abafiiriddemu nedda okuleka abantu betwawulirako abalamazi abaali bava gye bava okuba nga bayorekera ekitundu kino abafuna akabenje oba accident ne batasobola kubeera ate nga munnange nga batuuka mu kifo kino eno. So abantu bazze okuba nga basaba bannyo nnyini ddala. Oyinza okuba nga omagaamaga n'olengera abantu abakutte obudomola. Abantu abakutte obudomola wano ewali akayanja akagambibwa mbu okusinziira ku nzikiriza
y'abantu abakkiriza bwe bati nti waliwo amazzi ag'omukisa ge bajja ate ne babeera nga bagenda maaso kubanga bafuna mu kitundu kineeno kyennyini eky'Namugongo. So embeera erabika nga yo bwetyo bweri, naye bonna abayongedde okubanga osubscribes ng'otugoberedde bulungi nnyo, tujja batwongera okuwa updates endala oba tujja batwongera okuwa amawulire amalala aganaaba gakwatagana ku nsonga eno. Ndi Angel Girl, Angel Marina ku kamera, njagala okubeera ng'ate mbongerayo mu maaso n'okwongera obbalaga abatunda ebyamaguzi, abatunda ennyama, abatunda engoye, n'ebirala bifanaganako ng'ebyo, n'okuba nga tugeza kulaba nga tuyingira mu kifo ky'abajulizi. So jja tunula ng'olaba ebikoosi n'ebikoosi by'abantu oba groups ne groups ez'enjawulo ez'abantu tugezeko kuba nga ate zongera okuba nga zituuka mu kitundu kineeno eky'Namugongo. Abantu bavudde mu bifo bingi nnyo, mulimu n'abantu bavudde ebweru w'eggwanga ate okubeera nga bongera okuba nga basembera mu kifo kino okugenda maaso n'okuba nga balamaga. Wano ku mukono gwange ogwa left kuliko abantu abasimbye layini, oyinza okuba nga ogezaako kulaga Angel Marina side eno. Wano waliwo abantu abasimbye layini nga guno gwe mulyango, basimba layini bbiri, abantu bebakola ki bweze bakozesa okuba nga bayingira, so bakyekingibwa ne bayingira munda. Nina ebintu ebimu ku bye nalabyeko ebadde tebikkirizibwa kubeera nga bituuka mu kigo ky'abajulizi kino. Ekintu ekifumita okitegedde bulungi nnyo, then n'okugenda mu maaso okubanga olaba abantu abakutte tooki, nalabye nga nazo abantu bazibajjako kubanga tebakola ki nga tebayingira nazo. So abantu abava sayidi z'ekyali Wajjala babeera nga batambula nga boyinza okubeera ng'olengera mu bifaananyi, batambula ne baba gye baba bavudde ne babeera ate nga bajja okuba nga ate beetooloola ne bayitawo ate ne babeera nga basimba layini sayidi eno okubanga embeera etambula bulungi oba balabala saana nga boyinza okubeera ng'ogenda mu maaso n'okuba nga olaba. So embeera yo bwetyo bwekyayimiridde, twagala te okubeera nga tweyongerayo ate munda tubeere nga tukulaga what is going on munda muno mu kigo ky'abajulizi embeera nga bwenaaba eyitiridde. Naye ebyokwerinda bo buli wozza eriiso oyongera okulaba omusirikale owa poliisi, oyongera okubeera nga ate olaba ow'amagye, olaba owa military n'abantu abafanaganako ng'abo, okusobola okulaba nti ate bagezaako kuba nti embeera bagikwasaganya kinnawadda. So nze Sonko Muhammad ndi Angel Girl ku kamera wano, nyongera okujjukiza ba Betty's Touch and Video Studio abasangibwa e Bulobaawo, batuyambako mu byentambula kulaba nga tutuuka kubawa emboozi nga zino. That is the pioneer sponsor Betty's Touch muwala wa Coleman. So katubeere nga tetweyongerayo mu maaso. Nze Sonko Muhammad.
Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu noti 7 noti 67 94 729 oba noti 78 29 52 155.